Ensangi zino abakadde batulugunyizibwa mu mbeera ez'enjawulo era nga bangi bazze balabibwako nga bagobebwa ku ttaka, abamu bakabasanyizibwa abavubuka naddala abakozesa ebiragalalagala n'abandi embeera gye balimu si nnungi, bavulunkupe nga tebalina na kyakulya. Oli omwami atugambye bw'atusangamu alina tutwala mu kkomera, buli omu asasula 50 million. Naye nina ennaku mpitirivu, maama, mbabuulire, atujonyesezza buli gye tudda. Mu mbeera eno, eggwanga nga lyeteekerateekera okukuza olunaku lw'abakadde, gavumenti ng'eyita mu minisitule y'ekikula ky'abantu eraze nti abakadde bakyali bubi wadde nga gavumenti ezze eteekawo enteekateeka ez'enjawulo okukyusa obulamu bwabwe. Nze mbeera nnyo mu kyalo, naye oyinza okusanga nga eri omukadde atakwatako ku siringi 1000 mu mwezi mulamba. Okusinziira ku minisita omubeezi ow'abakadde, Dominic Mafabi Gidudu, omuze gw'okutulugunya abakadde gusinze kweyolekera mu bavubuka abatakyawa abakadde kitiibwa, bangi ne batuuka n'okugoba abakadde ku ttaka lyabwe olwo ne babaleka ng'emmomboze. Abavubuka bayingirira nnyo abakadde nga bakozesa amaanyi okubajjako ettaka, ate abamu babayingirira ne babayisa obubi mu ngeri ezitasaana, ate abamu bwe baba nga banywedde, batamidde, gye basembayo okugenda ekiro weewa abakadde olw'okuba bamanyi nti tebalina busobozi. Katangaazizza ne ku nsako y'abakadde gavumenti gye yateekawo ey'okubawanga 2500 buli mwezi, nga bangi ku bakadde baagala zongezebwe, ssaako n'emyaka abakadde kwe bazifunira. Tujja kugikendeeza gigende wansi, ne figure eyo ey'e 2500 tujja kugirinyiza waggulu era tulabe nti sente weeziri. Era juzi babadde basazeeko gundi eyo, naye ne tuwulira bubi nnyo, naye Mukama yatuyambye ne tukola appeal ow'omukulu. Baali bazijje ku biliyoni 121 biliyoni 24, nga buli omukadde agenda kufuna siringi 4000 buli lwagenda. Minisita era atangaazizza ng'abakadde mu kaseera kano bwe bamaze okubateerawo ensimbi ez'okubakulaakulanya okusobola okwongera okutereeza embeera zaabwe. 5 biliyoni ezo, abakadde ab'emyaka 60 okutuuka 79, zino ziri grant, esente ze baweereddwa, tebalina kusasula, okubayamba okubeerawo n'okulaba nti bali bulungi. Kati abo abakadde ab'e 60 okutuuka 79 be bagenda okufuna sente zino. Ate twetaaga begatte wamu, buli gurupu ebeere abantu 5 okutuuka abantu 10. Okukuza olunaku lw'abakadde mu ggwanga lwakubeerawo ng'ennaku z'omwezi 16 omwezi guno mu Kampala. Jacqueline Nantale, BBS Terefayina, Gambuuze. Kale mu kanyomero kaffe akagaziya obwongo olwaleero tukuleetedde limbo esinga.